nnaku olulira nti omwana mulwadde ngamba omwana oyo afe njazaala omusajja ayagala omwana wange afe. Ali nayitwe Aliso w'emyaka 2 yatutte ensonga ze ewa ssentebe w'ekitundu ng'obuzibu buva ku baana bwe babiri ng'omukulu w'omwaka ali mu mbeera mbi nnyo ate nga ye bba. Tuli ahebwa Amosi atemera mu gy'okukula bimwena ng'ono omuvuzi wa bodaboda tamuwa buyambe. Ng'atuuza ekiseera atandika kwekyanga. Adeonameranga naye nga tampa buyambe. Sinena nyo aba kulekedde kulekera nusu kudde gulo nusu kumi we sente zaleka omunyumba. Watu kesera ne tuyombamu natandika okumusibiranga ebweru. Abafumbo bano bwe batuse ku ofisi ya sente n'abandika okweyogera ebisongovu era nga tuli ahebwa alumirizza mukyalawe alinayitwe obujama obubbe n'obwensi era n'akawangamula nti n'omwana omuto si wuwe kubanga ye tuli ahebwa. Baamusibanga mukyawe tiamulekana lubuto kyokka yagenda okudda nga mukazi wa lubuto lwa myezi esatu era n'agamba ng'omwana omuto ow'omwezi ogumu bw'atamumanye. Ekintu kyankalanya talina kyali gendi. Taina magezi, taina bwongo, taina kontrol. Nga omulaba wandi mu maaso mwayogera, nawe osobola okwerabirako. Nze oyo omuwala nagenda omusiira, omusiikana ku spiriti. Nze bwe namusiikana ku spiriti yalina musajja. Tuli ahebwa ayongeddeko nti alinayitwe yamujja ku street n'amufuula mukazi we era n'agezaako n'okumufunira kyakola wabula nga mugayaafu nnyo nga talina kyayagala kukola nga kwatadde n'emize emirala mingi nga yatuuka n'okumuleka mu nju ekiro n'amunoonya nga tamulabako. Ate omukyala ye n'agamba nti bba talina mpisa nti taleka ssente za kukozesa waka nga lwalese alekawo nusu lukumi lwokka. Nkuza olubuto olutuusa olwere nazaalira yakomo nemusabanga ssente z'obuyambi n'agaana ne bamuwa amawulire simanyize embeera mu bwenzi n'abasajja yangamba kimu abasajja abobeera nabo bakuyambi. Abakakiiko bagezezzaako okubatabaganya ekitasobose newankubadde ng'ekyokulabira omwana akikkiriza okukikola naye nga ssente tazimwa butereevu. Abakakiiko basabye tuli ahebwa abeeko ssente zaaleka kyokka n'abategeeza nga bw'atalina wadde ekinusu mu nsawo. Olunaku yafuna olubuto zino lainoono omwana ngakyali mu bwere yalufuna budde ki nze nali ngaali waka naye nga twakyankala n'obuuza jjulu namugamba juli asulanga naffe nganze juli abeerangayo mbuliri. Atebe nga bizze ku bbali omuvuzi wa bodaboda ku siteegi y'ekitala ekanyanya Abdu Muyima awabidde osi wa poliisi y'ekitala k'omugisha mu b'obuyinza ku poliisi y'ekira lwakumwagalira mukaze. Kigambibwa nti owa bodaboda ono aludde ng'akimanyi nti mukazi we ayagalana ne osi ono kyokka bwe yagamba okumuwawaabira n'amutiisatiisa okumuta. Kituufu amanda. Okakasiza ku ki? Yankubira essimu nga baagala kunkwata. Ndi munnazze ne ntiisatiisa landiroodi ng'omunjagala bwokera mu nju bikibiki ne nsirika essimu yange nevaalo kati jo nankubira jo bwe yange omukazi ono yennyini yankubidde emisana bagamba kituufu gwe wankyayira ddala nabadde ntebe nga ndi mu ofiisi ne muga alindako mala okuva mu ofiisi ngenda kujjangola ngenda kukubira essimu olwazeemu ogikuba omusajja ye yagikutte ekiro. Nja kutunuulira Emily yeeganye ekyokwagala osono. Nze ekyanyawukanyisa omusajja ono kutandabirira naye ekyokwagala mupoliisi simwagala wabula nagendayo ng'atuteyo omusango ng'ono yasse n'ati. Ye mugerwa John akulira ensonga z'amaka ku kira poliisi ensonga enajogerako bw'ate. Ngezezaako okukubira ku polono okubanga ajatumaliza ensonga zino ku simu n'agamba yagenze bukumbiri okunaayo omusibe amwete Kampala ning'onaku w'enkya tebusobola okwogera nabo ab'ensonga bwe zinaku. Senfuma Joseph Innocent. Nesisa birungi bakusakidde gule lino ku Rabukede TV.